Abazungu bananga bannansi bamwanga okuli America, Germany, Finland ne Sweden basangibwa nga bafiridde mu hoteri za kuno okuli Sheraton, Pearl of Africa n'endala ng'ennaku z'omwezi 5, 6, 15 ne 19 omwezi guno nga bano bali bazze kuno ku nsonga ez'enjawulo. Okufa kwa bano kwawaza bangi amatu naddala mawanga gye bava era poliisi yateekeddwako akazito okuvaayo ennyonnyola efa y'abantu bano. Olwaleero Ssaabaduumizi wa poliisi Jeno Kale Kaihura ategeeza bannamawulire we batuse mu kunoonyereza ku nsonga zino ng'ono ayise n'abakungu mu kwekenneenya emirambo n'okunoonyereza ku buzibu emisango bongere okutanya ku nsonga eno. Mu alipoota y'abano balaze nti basanga ebiragalagala mu biri gy'abagenzi nga kigambibwa nti babikozesa ne bayitawo ekyaviirako okutawanyizibwa mu bwongo n'okulinnya kwa poliisi mu mibiri gyabwe. Bano bagamba nti basanga mu hoteri abagenzi gye baali basuze mwalimu enjaga, omwenge, eddagala erikozesebwa mu kutta ebiwuka erimanyiddwa nga dayizoni n'ebirala ebigambibwa nti byayitirira obungi. Wabula Kaihura ne basajja be tebanyonnyodde engeri bantu bano gye banywamu eddagala erikolebwa okutta ebiwuka wabula nga bategeezezza ng'ebakyagenda mu maaso n'okwetegeeza ensonga zino okuzuulira ddala ekituufu. Kitutte wiiki emu laboratory n'esobola okuvaayo ne results nga 14 laboratory yawandika report eri comprehensive nga bwe babuulidde wano. Nekisangebwa nti sample ze twabawa mwalimu ebintu ebitateekeddwa kubeera mu mubiri gwa muntu yenna. Jeno Kale Kaihura tegeezezza nga bano ebiragalalagala bwe bayifuna okuva mu bantu ab'enjawulo omwali baganzi baabwe n'abadereva. As I said, the focus is on the scientific evidence we have. We have made the summaries. We have made, as I have indicated, we are still in the early stages of interrogating them. Some are still with the ISO. We are yet to have access to them. But of course, we are jointly working together to find out exactly the truth about this death. Wabula Kaihura yennyamidde olw'omuwendo gw'ebiragalalagala okweyongera okuyingira mu ggwanga kyagambye nti kitadde eggwanga mu katyabaga. From the little investigation we have, and those who have arrested, what they do, they bring in cocaine, but because they want now to multiply it, they divide it into small pool and then mix it with other substances to expand. Like in the case of the late neighbor, you remember, they were using these byproducts of ARVs. Wabula esonga polisi zewadde zikotanye na ripoti ezitali zimu naddala ku ngeri ekitongole ekibega munda mu ggwanga ki ISO gye kyakwatagana mu munansi wa Finland Telef Deulo nga polisi egamba nti ono yajingira ebiwandiiko ebyamuleeta kuno. Kyokka ensonda ez'enjawulo ziraga nti omuzungu ono agamba okujingirira empapula ate alabwako n'abakulu mu kitongole ki ISO ekiyitwa ekijungulula ebyogerwa polisi ku bbaluwa omugenzi gy'akozesa okujja kuno. Kino Ssaabaduumizi wa poliisi ne basajja be balemeddwa okukitangaza obulungi bannamawulire abadde abatadde ku nninga okunyonnyola eggwanga. Department called the questioned document. So this is a questioned document. So we are going to subject it therefore to that forensic examination, the scientific. Ultimately, this is the science which will save us from all these controversies. We recovered that letter. The letter in question. So we attached a copy of that letter and wrote to him to confirm whether actually this document is his, whether it originated from his office, and we asked him for a statement and the specimen handwriting. Kaihura era abuuziddwa annyonnyole ku kyambe gaba ISO okuyingira mu nsonga zino nga ono ategeeza nga poliisi bw'etalina buzibu okulagana n'ekitongole kyonna nga waliwo obwetaavu era aganye okukkiriza nti poliisi gy'akulembera eyenje buse. Because we have both of us have a stake in knowing the truth, and the truth will come out, and you will know. We shall give it to you, and you will tell the truth. Ono bw'abuuziddwa obanga ddala akyali mu mitambo gy'ekitongole kino bw'ati bwazzeemu ensonga eno mu ngeri y'olusagosago. Am I not here? Haven't I called you here? Isn't this the police headquarters? And we're investigating this case. Goodness, why do you question our existence. we are kicking and alive, we are boxing, we are doing what, and then you are telling me I don't exist. Ebikolwa eby'obutemu eby'engeri eno bisanikidde nnyo eggwanga mu kiseera kino era omwaka oguwedde
abantu abera ko batibwa mugere tategerekeka wabulanga nechebuli eno ekitufu kya vila ko kufata china manyika Robert Neswe Kayongo.